obuvume muntu olowooza embwa engeri gy'ovumamu n'oli gy'agenda okuvumamu buli muntu alina engeri gy'avumamu gw'oyinza okuba ng'ovuma mu luzungu olinaleeta olusoga nga lukyekye okulwanyisa ki kati gw'oba wavuma oli olinaakuvumira nnyoko gw'amanyi aha kati nga n'ezaira baawini ba mami oyo akkirizibwa okusiba omuntu ng'amuvumidde muzadde we olw'ensonga talina muntu gwe yali avumye naye gw'oba tova mu ntalo buli lutalo gw'ayagala okuluwongamu oluba kubonoonya kabampaani ate bw'omalambu simanyi onvumidde gundi njakusiba simanyi oyogedde ku mwana wange njakusiba vva ku bantu okole ebikukwatako wano bano b'owabula simanyi be weefuula abuulirira si baana bannyoko olaba famire zaabwe ze bagaana okwetondera ne batuuka n'okwegoba mu bika kati ate gwe gubalabidde ku midiya badiya oba toyagala bakuvumire famire yo vva mu ntalo kyusa kontenti okole omulala wano abantu b'owabula tobalinaako luganda mbuuze nali mbagambako bugambi obagambako gwengaani wabagulira masimu oba obagulira data temutumalaako mirembe ate kabampaana atomeza nze mbabuulire kabampaane kintu kibi nnyo fe batusibye lwa kabampaane olinaakuwana mami mamirira geradye omupiira gwagulina okaakana oyokezza kati gwe buli muntu omugwirako eddala ojja nakukeera ofuna obuzibu nga tolina na muntu asobola akuyamba bana bantu b'oyisaamu egaali be baposti nga bafunye obuzibu ojja kubuuza mbu obuzibu ki abamidiya bwe basobola okunyamba gwe tumanyi bantu bameka batusa wano ku buwanguzi ku lwa social media enu lwakuba abamu kumwe mugitwala ng'ekyokuzaanyisa bw'oba oyombyeko ky'oyombya ebintu bireke biggwe naye gwe buli anaayogerako nti nkukeererako buli anaayogerako togwa eddalu kwemalako mirembe bya kisiru tokyalina na budde bulanga piraawo oli mu kuyombagana na bantu lekeraawo okuyomba muwala obudde bukuyitako kasita wamanyikiddwa kati bakacaputa empya funa kontenti omulala ebivumo twabitegedde ovuma bulungi n'oluzungu osobola odduvumamu kati funa kontenti omulala n'akuyisaawo ne bw'onooba omanyi okuvuma naye nga tolina kiddako nkeera tujja kutuuka okuvuma tukukoowe nga twagala otuwe ekiddako olaba omuntu ne bwagera kumakya n'ate ebitundu by'ekyama n'atrending nga nakankakaivoni naye nga talina kyazzaako nkeera era otuuka n'ogwako kati gwe wavumye ensi yonna neekutenda nti omanyi ovuma nti era okakanyiza bangi naye kati babikooye kikyozzaako mulamu aki omulala gw'oleeta ogunaakukuumira ku intaneti olowooza nti ojakeranga bukezi kumakya ng'ovuma bantu buli lunaku buli lunaku nze ng'omunabikooye nkimazi ate sikiddamu.